nambala gentegeddeko okuva ewa principal owa people power NUP omukulu Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu asaziza desawa nge mwayise mabega ayisiza ekirango ekyenjawulo n'asazaamu campaigns ezibadde ezokukolebwa enkya ebukeddeya Ngora ne Bulambuli enkya His Excellency the Ghetto Gladiator President wa NUP Kyagulanyi Ssentamu Freedom Fighter enkya campaign basaziza Kyagulanyi agambye nti babadde supposed to genda Ngora e Bulambuli ne Bukeddeya wabula olw'okuba nti munnange abadde alina okuyimirira wamu ne famire y'abadde mukwano gwe munna struggle omugenzi kati Sheikh Nuhu Muzaata batte asazeewo nti bwe lugendo balusaze bakomewo e Kampala basoke bakungubage ne famire enteekateeka ez'okuziika ziggwe ate awoziddemu zaake tulabike nti program y'okuziika y'okugenda okukunguba okunoonya campaign eddamu butoola of course kinabadde alina okukikola olw'amaanyi ga Sheikh gabadde ataddewo alina Sheikh yennyini abadde musajja ayagala ennyo okulaba ku Uganda empya y'omu ku abo abadde mu struggle fena gye tulimu ey'okwagala okukyusa eggwanga okuliza wano ku mutendera kwe tulyagala Sheikh y'omu ku abo abasajja ababadde we bali gera aliredde okuwagira ekintu kino mumanyi nti yatugamba nako nti bannange yatugamba ze mulira nnumbalumba naye mwali mubulidde nga nnumba Bobi Wine kubanga Bobi Wine kirabo okuva eri Katonda nga naye yakkiriza nti mutuufu Bobi Wine is another level era nga naye nakyamulabamu ekiwanvu ddala era Sheikh abadde musajja nga wa mulembe gwaffe ebigambo ng'okuzoganya abadde abikozesa kolamu abadde abikozesa abadde vuvuka nnyo kati nga so of course abadde Sheikh w'omulembe gwaffe nga si bali bamaseeka bali abazeizeyi abadde Sheikh w'omulembe gwaffe ebintu nga abitegera bikwata mu nkola ya kiroba doba style roba doba style nkola ya bajamaica gye baakozesanga mu kunoonya obwetowaze ne Bobi Wine yajjaddewo adoptinga ne NUP yeeriwo kale nno abwebuto bwe guli so enkya mukulu tumusuubira okubeera e Kampala ng'akungubagira Sheikh Nuhu Muzaata batte awutugeza kale nze waso Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera atusinziira ku Uganda Lifestyle okubanga tuwuliziganya nammwe ya yeah.